Akati obubaka buno nnyabo eddira enkima Nagawa, obubaka buno bukulu nnyo bwe bakuwa, buwanvu, bugazi ate sayidi emu bubi. Ekituntundu ky'omwana okukuwanika waggulu ku muti mu matabi ate n'akulekayo n'olabira ddala ng'omazeeyo olunaku lulamba, n'ogenda okudda wansi nga n'ebigere oluusi bikuluma oluusi bizimbye. Singa wali olabyeko ku muntu gwe bagamba nti gundi ayogera kino na kiri, gundi yatabuse, oba wali obawuliddeko nga baboogerako mu byalo, gundi yatabuse, yaguddemu akalogojjo. Omuntu aguddemu akalogojjo aba takyali ku level y'emu ne bantu banne. Omuntu ayogera kino na kiri nakugamba ndaba abantu baabo, gundi wuuyo, gundi akutte ejjinja, ono wuuno angoba, gundi nvaako, abasirikale, ate nabadde ne Pulezidenti Museveni, Pulezidenti Museveni wuuyo, twadde tutudde mu ntebe emu, ndi Bulaaya, ndi mu Amerika, ntudde n'abazungu, naye nga omuntu oyo aba aguddemu akalogojjo aba talaba mmwe bye mukola, oba aba muba mulaba abalaba n'ate nga by'ayogera biri mu nsi ndala. Muba mulaba abalaba nga mwagala mumugambe kye mwagala akitegeere, naye ng'ate ye by'alaba birala. Alaba bantu balala, alaba b'amagye, alaba basirikale, alaba bamugoba, alaba ali mu nnyonyi, alaba ali mu mmotoka, baabo bayiseewo, gundi wuuyo ayogera n'abagenzi bonna be mwali muyinako aboogera. Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Ye muntu gwe bawanise ne bamulekayo. Okwo kuba ng'okuwanika emirongooti gy'obwongo bwo. N'olwekyo olunaku olumu ky'otasuubira, oba olibeera ludda wa, oba Bulaaya, oba eno, olunaku olumu waliwo olukwe lubaale lwakuteekerateekera ng'ajja kuwanikako ku bwongo bwo waggulu mu mirongooti. Muntu gwe bawanise waggulu mu mirongooti aba yajeema, aba yagaana. So oyinza okugamba nti nze sigaanangako kuba bulijjo sibimanyi. Okugaana tekitegeeza nti kuvudde ku ggwe. Okugaana kuva ku baakusooka. Kati ggwe oba muzaale eyasikira obusikizi okugaana. Ggwe obeera musika wa kugaana. Ggwe obeera wadda mu bigere by'abaagaana. Kuba osobola okugamba yanze mulangira sigaanangako kuba n'ebintu bino sibimanyi. Nedda nnyabo, bonna b'olaba basumbuyibwa lubaale ne bamugamba nti bakubanja ebbanja teritudde ku ggwe, liba litudde ku oyo eyavaawo. Omuntu gwe bawanisa emirongooti ye muntu atategeerera ku levo yo. Okitegedde? Omuntu gwe bawanisa emirongooti ye muntu asobola okubeerawo nga muli mwenna n'agwamu akalogojjo ng'alaba ali mu kibiina asoma, alaba battica, alaba oba oluusi ali mu ddwaliro n'agamba ogenda okulya agamba nze tonkuba mpiso oyo, tonkuba mpiso oyo, aa naawe ndeka, lwaki munkuba empiso? Ate raba abasirikale, abasirikale babano bangoba, temunkwata, temunkwata, temunsiba. N'atandika okwogera ba Major General, ba Captain, okitegedde, ba Major General ab'amagye. N'atandika okubuulira nga bwe yabadde ne Pulezidenti Museveni, atandika okubuulira nga bwe yabadde mu Amerika, atandika okubuulira nga bw'ali mu nnyonyi, n'agamba ennyonyi, ennyonyi yiyo eyiseewo, daba ate emmotoka yiyo egenda, daba bano, gwe gundi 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 gundi, muninde, munindeko tugende ffenna. Okitegedde, omuntu bw'atyo babeera bawanise obwongo bwe nga babutadde ku levo ya mulongooti waggulu, naye abamutaddeyo abalubaale. Omuntu gwe bawanisa akalogojjo ebiseera ebisinga obungi baba balaga ba kika bano nti tubanja. Ab'ekika singa bakugayaalirira ne batakutambuza, ye muntu gw'osanga nga lifuukidde ddala eddalu. Omulalu ye muntu gwe babeera bawanika emirongooti waggulu, level kwategeerera ne byalaba bibeera bya njawulo naawe ggwe kw'olabira ebintu. Mwe mubeera munyumya nga mwogera ebintu ebigwa ku level y'abantu kwe bategeerera, ate ye oli aba alaba birala. Okitegedde? Ekibinja kisobola okujjaawo nga kimutwala, era ne muli agamba babano bantwala, mundeke, temuntwala, kati muntwalawo eyo gundi naawe ndeka, ate laba gundi. Oluusi n'ayogerayo awo omugenzi n'agamba gwe sebandeke ndeka, sebandeke ndeka naawe, ndeka ontwala wa naawe, nvaako naawe, ndeka naawe, ndeka, ate ngenda genda ku poliisi. Okitegedde? Yino poliisi eze, aha, aha, kakati, akati kati ennyonyi yino epaakinze, akati kati ennyonyi ngende mu Amerika, biki biki. Muba muwulira anyumiza ku level ndala, kye bayita okuwanika emirongooti. Akati omwana akuwanise waggulu ku miti mu matabi, n'osiibayo olunaku lulamba, olunaku lwa lubaale guba mwaka. Okitegedde? Weetegekere, weetegekere akalogojjo, weetegekere lubaale okukukwata. Naye lubaale mu kukukwata aliba takutte nga omusambo bwe gujja mu bulambulukufu, aliba akukwatidde mu kitundu kiringa kya mulalu. Toliba na musambwa gwetengeredde gwogera, toliba na muzimu gwetengeredde gwogera, wabula oliba oyogera kino na kiri, obwongo bwo bali buseseetula ne babuwanika ku level oba ku mwaliriro omulala. Ye muntu gwe bagamba nti gundi mu kyalo yatabuse ali ku miguwa, ayogera kino na kiri, bamututteko e Butabika, basoose mutwala Mulago, e Mulago yamazeeyo emyezi 2, embeera yagaanye, Mulago n'emusindika e Butabika. Kati singa ab'ekika batambulira ku malwaliro Mulago, Butabika, luddawa, ne bakuteekamu ssente nga bakujjanjabira mu nzijanjaba bw'etyo, ye muntu gwe bagamba nti gundi yasiimukidde ddala. Kati kwe okulabula kw'ofuna. Obubaka buno bulungi olw'ensonga nti bukulabula, ate naffe tukuzzeemu nti olabulwa, nti obubaka kye bubeeredde nti bulungi. Omuntu oloota ekinajja naye lwakuba oba tokimanyi n'otafuna akikuddiramu, oyo nno ye oyinza obutagumusalira. Naye kati mmwe abafuna omukisa ne muddirwamu obubaka bwammwe, ate mmwe mulina omukisa nti osobola okumanya ekiribaawo n'okigema. Tebagambe nti kigenda kutuukawo nkya. Okitegedde? Olunaku lujja kukya buki, ate omuntu bw'amala okusiimuka aba tajjukira nti kino baakiŋŋamba. Olunaku lujja kukya buki ku makya, oba olibeera Bulaaya balikuzza buzza. Okitegedde? Ate nno abantu bangi nnyo abatabukidde Bulaaya, mu Amerika, Bungereza, luddawa nga balalu. Okitegedde? Nga balalu. Gye bali bangi abali ku nguudo nga balalu, batabukira mu nsi z'ebweru. Naawe kisoboka eddalu ne lifuuka eddalu n'otasobola na kufuna mukisa gw'okuzza, n'ofuukira ddala omulalu weeri. Ekyo kisoboka kubanga eri tebeerayo akumanyi, tebaayo akufaako, naddala ebbanja singa omwamwe libeera nga ddene. Kakati nnyabo ekirooto kyo kyekyo tekiriimu nnyo, ffe tukiwulidde bulungi. Ogenza okuvaayo nga wenna n'ebigere bizimbye, kitegeeza nti olitabuka omutwe, oligenda okudda engulu nga wenna oba baakusiba miguwa, nga olina ne maaka z'emiguwa, oba bigere wabikoonanga nga n'enjala teziriimu. Kyekyo nti nga n'ebigere bizimbye, nga n'ebigere binnuma. Kyekyo. Kale kaza tukunnyonnyodde, ebisigadde ggwe omanyi. Eyo mugezi bw'omala okumanya kuba kye ekirooto kya bulabe. Nze ndeka bye ndiko ne ŋŋenda ne neezuula. Okitegedde? Ekirooto ekyo kya bulabe. Kirungi mu bulungi bwakyo nti ofunye okulabulwa, kyokka kibi mu bubi bwakyo nti basobola okuba bakiroosa musiru. We kibeerera ekibi kisinziira ani gwe bakiroosa. Asobola okuba omusiru, asobola okuba omuntu alaalika nti jjo jjuuzi. Awo bagambira nti ekirooto ekyo kibi, kyokka olinaga nti ekirooto ekyo kirungi. Singa mbadde nze nsooka ne ndeka ebyensi ne ŋŋenda ntereeza ekindiko. Kale nno bwe kityo bwe kiri. Bweza nnyo, bweza ddala. Yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.